tukomye walero Bilharzia tusobolo kumukomya tumukomye walero Bilharzia tusobolo mwewala tumukomye Echo mukisa omulungi tusobolera ddala okwewala obulwadde bwa Bilharzia Changu nnyo kiringa kubala emu biri satu ekisooka wewala okugenda mazzi g'emigga ag'ennyanja ag'ebbibiro oba ag'entobazi ekyokubiri kakasa nti omira eddagala obulwadde bwa Bilharzia erigabibwa ku bwerere mu masomero wamu ne mu byalo buli mwaka ekyokusatu weyambirenga mu kaabuyonjo togezangako okweyambira mu bifo ebikimwamu amazzi teeka ekkumu ku bulwadde bwa Bilharzia nga tebunnakusaanyaawo obubaka buno bukutuusibwako minisitule y'ebyobulamu